Ebyokwerinda bikedde kunyezebwa okwetoloola Paalamenti nga bateekateeka okusoma alipoota ey'okuggyako ku myaka ku Paalamenti kabadde keetalo ng'ababaka bagenda okubaganya ebirowoozo. Olutula lutandise ku ssaawa 4 kyokka okuva mu lwatandise okutuuka Sipiika Kadaga lwayimirizaamu essaawa 2 ababaka b'oluvuganya balumaze kubasika omuguwa ku nsonga ezikwatagana n'amateeka. Bategeeza nti amateeka gamenyebwa ebbago lino lyali lireetebwa mu kiseera ky'akakiiko okuli ekkenneenya ssaako n'ekiseera alipoota yaalyo luleeteddwa mu Paalamenti olunaku olwaleero. Ezimu ku nsonga zino okuddwa ababaka kuliko ebbaluwa y'ebyensimbi giyite Certificate of Financial Implication eyaweebwa Minisitule y'ebyensimbi eraga nti ebbago lyonna terina bulabe ku byenfuna by'eggwanga. Ebbaluwa eno Mbaka Rafal Magezi nanyini kuleeta bbago lino Minisitule y'ebyensimbi yagimuwa mu bbanga lya lunaku lumu lwokka so nga olw'amabaka gamaze emyaka n'ebisibo nga Minisitule y'ebyensimbi yagaana okugawa ebbaluwa eno. Ensonga endala ababaka gye basimbyeko essira gy'emisango egyawa mu kkooti ezitali zimu okuli East African Court of Justice ne kkooti ezaakuna ezikwatagana n'obutuufu bw'ebbago lino erigendereddwa mu kuggyeko ku myaka. Is being challenged for being in the contravention of the treaty. Ababaka bano mu ngeri embeekengedde abasirikale abadde mu kisenge kitesesebwamu be bagambye nti bamukwaba mu mwezi ogw'omwenda okusinziira ku mateeka ag'eggwanga agalungamya emirimu gya Paalamenti. Paalamenti ekkirizibwa kubaganya ensonga yonna eri mu kkooti nga banokodde ensonga okuli ya Green Bank n'eya Sam Kuteesa. Paalamenti zezigaana okunoonyerezaako teziri mu kkooti. You ruled that since this matter is before a court, we cannot proceed with the debate. God is good, the same matter is back. Ategeeza nti gwe gumu ku mirimu gwe baliko olwaleero nti n'abo abasirikale abali mu Paalamenti bakuuma ye bw'otatuusibwako bulabe era tebalina buzibu bwonna eri ababaka. The people who are here are the parliamentary police. As I directed. Ku nsonga y'omusango gwawa mu kkooti ya East Africa Kadaga agambye nti yeetaaga obudde okwetegereza ennyingo ezinokuddwa entali nnyinga 68 eyeeteekeddwa nga mukago ogwo. Bw'atyo Kadaga alagidde ssentebe w'akakiiko Jacob Oboth okugenda mu maaso n'okusomera Paalamenti alipoota wabula ono ababaka b'oluvuganya ne bagezaako okumulemesa. Omubaka w'e Kasamya Mbwateeka Magafa katono beeyiseemu empi ne Minisita omeze ebitaka Paasi Namuganza olwa Minisita okugezaako okumulemesa ogenda wali omuzindaalo. Ye omubaka w'Emyaka Thirose Kikubo atadde Sipiika Kuninga atangaze ku bubaka babiri abatadde emikono ku alipoota eyasembye ekkomo ku myaka ligibwe mu ssemateeka okubadde Akel Rose n'omubaka akampulira Prosper Mbabasi bagambye nti batwala mu bukiiko obusukka mu bubiri ekitakkirizibwa amateeka aga Paalamenti. How do we proceed with this report that has mercenaries who have brought Kadaga asinzidde n'ayimiriza olutula luno okumala essaawa 2 okwetegereza ensonga eno. In the meantime, the following members are suspended. Onashaiju, Onashawanyana, Onawakarumanga, Onawodu, Onawendabwa, Onawekakulu. Welcome back. Bano boogedde ku mbeera ebatuuseeko. So talina kukozesa amateeka olw'okuba yalina kyayagala kiyitewo agamba asuspendize mateeka ki. Olutalo lw'okununula Uganda lutandika butandiza tanaba kukimanya. Obedi Lutale ne Rachel Nakasiba kusakidde eggulu eno lwa Bukedde TV.